5 to 7 is brought to you by You live one life, think thrice. Girlfriend up be me, the booty girl, would you come see me? Oh, call up DJ LB, extreme entertainment. Bumble beats. Booty bounce, booty bounce. Let me see that booty bounce. Yeah, man, I tell himself when I'm off the shelf. The African dancehall hero never been zero every girl pillow. So you know, say so you're watching Urban TV. So we have to keep it urban, 5 to 7. So we have to watch TV every single Monday to Friday from 5 to 7. Watch out, no wicked man thing. Where I feel like, tell himself, say that. Why I? Extreme entertainment. Bad man thing, yo. So we have to entertain them. My girl, me, I go make your body shiver, yeah. Anita, Anita. Bad girl, me, I go make you number, yeah. Yes, indeed, we're still here and, of course, celebrating 57 years of independence, Uganda. Do you love your country, Uganda, like we do here on 5 to 7? Because today is a special day. That's why we have a special guest, Mr. Matovu Moses. Tuko menga tuo gira ku albums. Yunga tufu deyo. Album wene mpye ya fulumye. Soko tuvuli de bichi ebili album weno. Album kulike nyimba kumi na rumu. Na yenga title album. Tuwaji tumye Terry Movie. Teri movie. Winzo kumbu za anti hani. Hani. Abachara. Teri movie. Katigwe mkisa goya gara. Yeseo. Atenze inzo kuranta. Atenze njagara. Ategwe, you know. Yeah. Kakati gwe zenyizo ukuganta. Wesimu waka atenga gwe kofira. Kati teri adiva. Chimfude ngama. Teri ichi. Teri movie. Boya galo mutono jari. Boya galo mutene. Matirio. We got, you know, yeah. Which tema na yejari, we choice yo. Wow. So that's why I composed that song. Kati, eno album muri kama tungaba mika. Album enyimba is singing zena ziwandika. Okay. Na ye, saziwandika. Teri movie, chitokota. Iroige, ulimi wange, hamujambo. Hamjambo, are you all right? Hamjambo. This is a Swahili word. Hamjambo. Yeah, Hamjambo, are you all right?
Tojanga, Omuze. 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 Yeah. Nenga ndaba album ne ilingangiri kinyimba ezibulirira. Kati Mr. Matovu ngeri jendaba album eno. Umanyaba bantu singa kati enyimba ziwafulumya. Bogira kubya kuchakala. Ya kubakari ya muliba tata bafe. Nekwe toinza kutekira era kati nano kama ngeri nuje mwakute album ne mchiteka digito. Temuinza teka unga akayimba nga kogera kubulamu obwazine naku nobwaziri zemwalimu. Kakati kati uliimba kati ngagiro ige it's a love song. Tojanga it's a love song. Kati waluonge miziro ezo clan ze miziro jabaganda. Lulimi lwange ngamba Luganda. Uli ekisakate cha nabagereka, you know. Ngenda kwega tuyiye ebintu ebirabika awulidde. Yes, toyinza kuyimba labu yokka. Uyimba enyimba eziri educative kwegamba abantu. Kati omuntu ayinza okukwata eyo album. Natuke Masaka nga tamanyi. Meyo ba mukitegeera. Ayinza okuvuga emotoka kokkakana nga aliwa. Ali Masaka. Zatategedde. Kuba oluyimba si tu, you know. Lina variety. Music eringa mere. Toinza kulia pirao yeka, you know. Olia kano, olia kali, ochiraba. So music ingeyo, ate kati nemi yaka. Kati nze sinza kuhia luimba, nengamba. Seba katulo, siri ya mere, mba nimba. Ati mba nimba. Sinza utewa, mba njagala gundi. Tulone tugana, sisobora. Nesiria, because you know, sisobora. Aganti ulimba, olide. Siria, mere. Seba katulo. Au, tosobora, olide. So, walu atene bintu ebiyitirira itirira. Kwega, obato koze ochanja ulo. Ochiraba. Chirungi nokole ebintu byo. Nga biri, you know, tebifanana fanana. Ochitegeera. Kati n'emyaka nacho kikulu. Kwa febe, tuwabi imbada. Kati ebisinga abantu, teri bipya. Just version ye, nenga mitu, nenga mitu. Nga uwe kucha outing, niti, petula wange chipya abantu, wakucha kalo kubwa kumani, niti kubada vya achari. Yali wo nyoda. Olid. Kati gwe betu sekani, tula alawa, ano. Olid, neno muviri, ano kaka muviri. Yenga alawa, niti chipya. Mita uwe tuveyo. Kakati kutongere ku HA, always song ebadde like a hot discussion. Kati nga sina kugende yo nonsonywa, mbadde ngambi album. Album ya feno, tuina launch, au album launch ya feno, teri movie, ku Friday. Yadi, Friday. 11th of this month, au ku Hotel Africana. We tugenda mu Nile Hall, kutandika sawa biri. Tusabu kule albumu ya peye mpya. Of course, tujia kuba na nyimba, abantu ze bagala, you know, buli omayi na ulu yimba lwe. Mpya, then nkade. Nkade. Ya. Chumba denja nchera vide, tuina okubantu batege. Album launch eno, gina kubeda ko tax fee kuingira. Yes, of course. Emitwalo kumi, emitwalo abiri, ne milioni ebiri emeza temo. Emeza, nene. Ya. Bwetu wetu liyao. Na Friday. Friday. Kose ncha. Yeah. Tugenda kubo mziki yao. Uli abantu abagala okubibi amu. In fact, music. Katifege yetu kuba music. Tosi tukabantu. Siba uli raa. Engalo. Tugende maso. Kati. Omuntu ayakale chintu. Magineti yo kaye musika. Gero kula angali mudiro. Negwe omutweza mugamba baganti abaganda baganti alimu empeo taragwachi muliro kati omuntu ewa abazze tumugana engalo azachi ye yajjo kuba yeka negwe tomulagira nti kuba engalo kyobo okoze bwe kiba kirungi tomatikala ajja kuba ki engalo Mr. Matovu nina kibuzo kinya okubuuza wewe gendeza music we Uganda kati ya inoneka mungeri ki Jimwe mwayimba ng'obuyimba mpaka kati. Olaba nga abaana ba Afrigo batuuse Maria Music. Enyimba mpaka kati zikuba. N'abaana ffe betugenda okuzaala bagenda kuba baziwuliriza.
ne wegendereza enyimba abavubuka bazina kabayimba obanja kutandikira mu miyaka jaba kale ba kamilioni bayimba okuyimba kanzije mu bakati ti wawininwaji waluwo mvubuka yayimbye okuloga olimba lumala w'emyezi ebiri waluwo mwana yakuba emese nolumala w'emyezi ebiri ne lugula lwaki music wamwe ye asigaddewo ti n'abazukulu bonna bagenda kweyongera omuwuliriza than us faba kuba obuyimba mwezi gumu ebiri ne bufaawo ye music wa Uganda wazine naku advice ki jowa abayimbi bazine naku abayimba kubereke nyimba nafu the 20 minutes za miaka nga 3 kakati kwe gamba abantu omuntu wako mukumanya ne chintu chewe chikola chi wechikoma olide kakati abantu abamtebebo za timba na njagala kukola wenti nkole ntia ya yagala kukola chi ngabe nagambye kati ebintu ebisingo obungi abantu baso segena mu studio kine njawulo okusoko okugenda no recording ngate oyigira mu recording kiri dangerous kati botu kam performance bikuteganya kubane boso byatomanya wakomerawo kubanga oteba buteba toli sure olide kakati eche chintu atena go muzego akola ki fenku gambye byatuonya bebiri byenkugambye nti betwage nanga obwe Nairobi oba mu studio wanu ngatumala kuri hasinga omuyimbi nokwata patio wajita owachi oide nebo bamuyimbi ngatobera na band ero ino kola practice oide kakati wazeo governor ina program jetukola nayo every last Friday of the month batuwayo muyimbi kwabo abavubuka abato najja ndirete nyimba zene tuli hasinga which is good kwa gamba omuntu amanya to bandi oride okusinga okuyimbira kuki kusidi oide kati ebisere ebisinga omuntu ne sound yokka abatajimanyi matu oride eneye bidongo amayidere ya DJ sipa buli yongera kati yongera tere aganti gendeza yongera kati atalwana nachi nabiri oride kakati kirungi omuntu naigo kuyimba chobola ba abantu abasokera mu kwaya tebasobola kubula ngabadde mu kwaya manye dobozi alto tena oride harmony azimanyi naye kati oli averi kati chobola anga oli ayogera bogezi ntio yayimbye oride nemo kuba mu ngalo ewa akabi kwegamba nafate bitumala mu amanyi tetuli na moyo mubi ne twagala omuntu kati abayimbi mwe bali abalungi Mugabi ayimba onogundi ani David Utalo ayimba ne nyimba ze zowulira nti atura nyimba zagala obudde obulide nyimba zagala ki obudde ze kajira wano oli abaya maze to luimba ngalutwala na kubukedde kuyimba I'm telling you kati gwe no luulira luimba lwa waluulide atono presenter na muwana ha matovu wa kabi wachikubye ojiraba akate nyimbe ezo ziringa chewing gum chewing gum awo manga wakati ga katandika leta iza kubala dakika abiri ngo ogaya chi na abantu bali busuye ali wano yali ya ba reggae artists baba Jamaica nenda baba yimbi betusido kula ku bidongo bano betuwa betuwana nyimba za bebalo kuwa no ugana ne baba wa live band bananga yet they practice like for 2 weeks ne baba wa live band ne nga nga ola vocals zawe zili off nga bali off key it takes time ochiraba it takes time omuntu ayinza okubeera oyenga tasobola ku amanyi ku leadinga naye omugamba tukole harmony oba mulinga bana ayinza okutabala tabala maloboozi gwate eriryo lyagenda mu because he's not sure olide this is serious kati abantu obola banga e Uganda bana wa abefula nti bamanyi music bebono nya abayimbi olide fedda oli yajanganaga Moses ololimba lemukubye muluyimba bubi ngate tunyiga kuyombesa yenti gwe kumanya okuyimba abantu wadde ne ugama muno nti omanyi musajja oli omulaba agambye tulimba olwo tulimba ki bubi oba jiteyo tenoze ne tuddayo ku drawing board ne tukola omwami oyo yenyini bwe tujja next weekend ne tukuba najjanaga awono kale awo mutola nti batuyamba ne lero tolina gwogamba bwomugamba tomanyira oina sente gwe. Kwa kwa sente siye music.
Music kirala ne sente ngala. Joyeza kugamba. Nizo kwa fe kati aliwo just babugamu tuliyamo ichuomera abako. So Uncle Moses chogezeza kugamba kati abayimbi bayinofuna mainly advice. Yes. Kuvewa ba wabakulu baitanga ba legend. Yes. Kwa gamba fedetwina moyo mubi. Nejangu ngewe nino limba lweru nukoze ntia sisi wala nakusa wa sende. Chiringa ngo yaga kuigrizo mulele. Nkugagendo gulo mulele ujenzi ya kuwa lesoni. Saka la sende kubanga liwa sangu yange kubanga tufunya hawa fui, tufunya hawa imbi, muziki negirachi. Tetuja kubira huo kubanga nafetu asanga wa abantu. Uli nabalaba je, echintu chikwato mulilo. Nenga tuweta abantu abamanyi. Chovola anti binebya recording. Kakati abantu abamwe baani ba producer big label companies tosola kuleta already recorded music na agama anti yes kubama nyi game eri muchi mu recording sikulimba kati omuntu anze okudao nakwato mulere oba keyboard nenga tamanyi oli neba nakola video nti ye yada kubajita nenga tamanyi wa guitarist atunulira na angalozo chimala. Nala wante, is this not a guitarist? Sikulimba, kwato omulere. Na ula inkwata yo. Sibuli no kwato omuchi. Omulere. Drama kwato obuti. Buizo gira gira mboba kwate video. Ebi biachana chitu. Sikulimba. Ebi biachichega. Sokati, Mr. Matovu, walu umami omu, kasmi omitani, yali yao nga yukereda, yomu kwa kulembira music wani Uganda. Bali mwitani elinye ya gamba nti yalayo gira kuchigambo cha legend kubanga wali ngao olutalo between Chameleon negundi Memadox ani legend. But anyway, so getu nyo kumazi wetukomo after the break tukina kuwa togera about topic who is a legend. Five to seven is brought to you by. Kufuka bus, no jokes. You live one life, think thrice.